السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهديه الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، أن محمدا عبده ورسوله. ثم أما بعد، جل زبوج تيوى الله تبارك وتعالى ثم غير جل وعلا السوق سنين من يكون نبي محمد صلى الله عليه وسلم يسمى سابل كالونجي كنا الله كايا غالا natwe sambya ebyo byonna byatayagala omulezi waffe omutonzi waffe Allah subhanahu wa ta'ala iba okusiba okulungi Allah kwayagala ibadati zonna nene nga bwe yazikola bwatyo Allah bwazagala subhanahu twegayira ekitiibwa Allah tuwe enkola ye ebbanga lyonna etuba tumusinkanira wekitiibwa subhanahu wa ta'ala. Awakiriza abalungi barakallahu fikum wa jazakumullahu khayran. Tuna mkitabu cha fi bulughu al-maram min adillati al-ahkami cha al-hafiz ibn Hajar al-Asqalani rahimahullahu tabaraka wa ta'ala. Hadithi ya Aisha radhiyallahu anha qalat كان النبي صلى الله عليه وسلم يقبل وهو صائم ويباشر وهو صائم، ولكنه كان أملككم لإربه. متفق عليه واللفظ لمسلم، وزاد في رواية في رمضان. إسمع جتريكو ييوكن يوغيرا ومنتواسي gali tunagena maso nayo kulaba bigobya abamanyi n'okuvunula obulungi hadithi eyo. Waliwo ensonga naye nga sijja kujja, siraamu yagimbuzizaako naye nga bigenda kujja byonna, naddala tujja bigaziya bulungi nga tutuse ku hadithi ya Abu Hurayra. Wakyaliwo hadithi eziriwo wano okutuuka ku hadithi ya Abu Hurayra, omusajja sahabi eyajja nga atidde era asisinkanye mukyala we emisana mu mwezi ogwa Ramadhan, n'agamba nti halaktu ya Rasulallah. Al hadith kibuzo kyabadde ku bisiyaga, ate yowe bisiyaga. Musajja kagwe ensonyi n'agamba nti kale bwe mba mugambye kusinkana mukyala ekituufu nti oyo lwakuba nti amateeka agamala weegali naye naye okusiba kuba kufudde, era ebintu ebisatu byojja okulabibwa bimaze okukakata n'okuliwo olunaku olwo kiba kimaze okukakata. Kubanga singa oli asinkana mukyala we fi nahari Ramadhan, ebintu bisatu ala rajih tujja kula mulimuko ebigambo wakati wabamanyi, naye kisinga okuba ekituufu nti bisatu bima bimaze okukakata olunaku olufudde agenda kululiwa. Olunaku olufudde agenda kululiwa era abakakatiddwako muki omutango gye tujja okulambula obulungi nga hadithi ya Abu Hurayra entuufu mu Bukhari ne Muslim bw'ekiraga. Na bw'ekityo noono ow'ebisiyaga
walayafu billah msajja kwa kagwa nsonyi na achikola na hebuwe chitobo chiri wabula wano watu waita ate botutia agenze kunsolo abo tubaita tutia wano watu mwise kagwa nsonyi Chimpeme. Walo hadithi intifaktulu alfaila wal mafuulu bihi. Ni hadithi sintu ufeliwa manyewa hadithi abanene. Hata mchi ya tikirenyo nti atibwa. Chikole buwake chikole chano chitibwe. Ni hadithi sintu ufeliwa. Chisolo mtu wawa ya gado chiri ya ngutipe kutewe nkede. Tawali ujuri zinyo ula gira kuchikola cha. Timangwe kwate kutelede chiri ya to chiri ya. Nenga hadithi sinchi sinywevu okuba nti tulagira okumutta n'okukitta wabula mateeka go kubanga aliwat ebisiyaga kinene okusinga zina eri abamanyi abasinga obungi abanene na kinene naye ate mukyala ayinza akisoboka okufuuka haram halal naye ate liwat teriwo mu mbeera nti erina lwesobola okuga nti ku mukyala oba ku mbeera eno oba ku muntu ono musajja ono nti kituuka ekiseera ki liwat ebisiyaga nebibeera halalila oba ategeera ekisobono ki kati amanyibaga kinene nnyo kyova olaba kyo owazina amanyikiddwa bw'abanga mufumbo mayinji okutuusa bwafa bw'abanga si mufumbo migo emeka kikumi waluwa ya taa ya talaka wena ngari ya wasa wakuna umchala na mkola chiti wena ya agenda mbamba inja tuga antika taina mchala msada chino ya agenda wachimu wemi gula wate gere kabulunji na ya waliwa atu manyumaga wakubanya anti ya temu vinyo balu eriono kwa manya wa nene umuku wa manyi muba kule mbeza babanu mwa khalifa bakule mbere atuka nokwewunya nagamba ati makuntu atasaddaq anna dhakar yarkabu dhakaran illa anna allah qassalana thalika risikiriza ntige kiri kisoboka no sanga risajja ngalili nyakuri sajja yakaze risima ntige kiri nema ngasikibusa bosanti chaliyo nda kumulembe kwa nabirut kwa ugo Allah subhanahu wa ta'ala kwa zikiriza hakaru ni waka chusa upside down kwa sindi kamalaika zo chiti wa Allah subhanahu wa ta'ala fajaalna aliyaha safilaha kwa chusa subhanahu wa ta'ala katia mnyamba agabari wa genti mtu fetu chikiriza chibela yo kia matu ngabo jibali wakujia wakuma chwe tuwasu mbujulisi wa Qur'an inga Allah jibali kama nyibaga nti wano babi era kigambo kya amanya abasinga bonna qatibatan kyo muntu yatiwa senga tumutegeera era watuba tuli ku Ramadan nga wano sinera birawo kwa tujja kongera ogazi yao tisenga abagenze ku nsolo techika katazili emitango jirije tuogedde wadengona ku dolbalu fuddo bane bigo tujja bigazi yao biidhinillah nenga okakata kwemi kwa mutango guli kubeerawo nga kibadde ku muntu oba tegerex baba bada chikoze konsolola naye nga kyere kisiga kiri haramu nga tukirabye naye amanyi ne bagamba nti onattibwa kikigo kya amanyi yaka abatone nnyo abagamba nti naye tumukole nga omwezi bwaba abadde mufumbo akubibwa amayinja bwaba abadde si mufumbo akubibwa emiggo kikumi nenga abamanyi abasinga jumuhu obagamba nti yuktal attibwa ave mu society wadenga bayawukana butya bwattibwa abamu ne bagamba abamanyi abanene nti tunoonya mu kitundu kyaffe kizimbe kisinga obuwanvu we tuwangaalira omuntu ne tumukyusa omutwe ne guba ngutunudde wansi nga tugeze tunywa waggulu ku kizimbe ekisinga obuwanvu
etumukasuka wansi. Kyekigambo kyamanyi abasinga obungi abamu abala ne bagamba nti aa yuktalu bisaif, tufuna kitala. Aba ne bagamba bil ahjar, tumutisa mayinja. Nengera bonna bonna bo abo bagamba attibwa ne bawukana ne bagaziya butya bwattibwa, naye nga kibeegattako nti attibwa. Kati era ekyo bw'aba akikoze n'okusiba kuba kufudde, naye ngaekyo nja kigaziya bulungi nnyo nga tutuukidde ddala ku nsonga eyaki eya hadithi ya Abu Huraira radiyallahu tabaraka wa ta'ala, tubiggyeyo bitegereke bulungi biiznihi subhanahu wa ta'ala. Tulina okubyogera tituyiza ganti am ensonyi wahakadhala twaga basheikhe baffe babitusomesanga bebatusinga ensonyi banne nabi sallallahu alaihi wasallam ne basahaba banene bakyala bannabbi bino babyogeranga. Teriga nti awo bikwasa ensonyi wahakadhala kubanga abo abamanyi abanene batusinga ensonyi olaba babisomesera babitusomesa babiwandiika mu bitabo wahakadha tekirina buzibu biiznihi subhanahu wa ta'ala. Ensonga gye tuliko nabi sallallahu alaihi wasallam yalinga anywegera wa huwa saim, ngasibye mukube ddala mu ya ekikola nga alina mwezi gwa Ramadhan sallallahu alaihi wasallama. Muhadithi eyo abamanyi abanene bajja muntu kikkirizibwa tekirina buzibu era tekyonoona kusiiba era ne bongerako nti tekikendeza na mpeera za musiibi, wabula alina okwegendereza nga hadithi eno bw'egamba nti wakana amlakukum li irbihi, n'okwegendereza nga tekijja mumusuula mu nsobi eri nnene egenda okumwononera ibaada yeeno ennungi. Wayubashiru wa huwa saim, Ibn Khuzaima, Ibn Hazim, Abu Muhammad al-Andalus al-Zahiri, bwo kwa manya banena baga kikirizibwa okubera ne mukyalawo al-mubashara, wano kyategeeza sikwe kumusinkana okwegatta naye la osobola okubera naye okumukwatako okumugwa mu kifuba wa hakadha. Ibyo bikirizibwa yabakijja mu hadithi eno kubanga Aisha yagamba wayubashi al-mubashara yeyuduna al-farj, kibaba tegeeza wano kubeera naye naye nga si kwegatta. Lwaki nkikkaatiriza kino kitegereke nkireeta ekyo okubeera kitegereka bulungi, amu ayinza okulowooza nti beimu kubitta okusiiba naye nga tebikutta oba tebikendeeza mpeera zaako. Kati amanyi ne bakuŋŋaanya ebigambo ku nsonga eno, mbufunze bye bino. Ibn Hazim twagambye ekigambo kye yagamba ekisinga okuba ekinafu mu mulyango guno, kye yagamba nti ebimu ku bya sunna era ebyagalwa eri awo musiibi kwe kugenda okunywegera mukyala we oba omukyala okunywegera ani baawe lwana woba oli musiibi, sunna eyo togikola ki? Togireka. Ibn Hazim bwe yagamba naye amanyi tebamwegattako, tewali bujulizi mwekyo, kyokuba nabbi yakikola si bujulizi okubeera nti efuuka ki kibiri bintu mubaha. Nabi yatambula sinti kugamba buli bona atambula nga kisunala wakitegereka bulungi. Kandi nabbi kino yakikiru jawasi kulaga nti kikirizibwa nesimbeera. Kati Ibn Hazim twagamba era n'okumwandukula mu mbeera endala nga bwe yalinga agamba nti okunywa amaziga zamuzamu ng'oyimiridde nti sunna, kubanga nabbi yalabikako lumu ng'ayimiridde sallallahu alaihi wasallam ye najjawo nti olwogena okunywa zamuzamu yimirira, naye ng'ekyo si kituufu. Ekyo nabbi yakikolako okulaga abantu ummaye tiyajuusi kikkirizibwa. Mulimu abamanyi abagamba nti kiri haramu ate bwe okwawukanako ne Ibn Hazim, naye tewali bujulizi bukigaana okuggyako hadithi gye bagamba eno ennyini nga bwe yaggwayo nti wakaana li irbihi, nabi sallallahu alaihi wasallam yali asobola okwekuuma obulungi n'atamaliriza ng'agudde mu kiri ekyagaanibwa ng'asobola okwekontrolinga nakontrolinga embeera ebi abihi wa ummi sallallahu alaihi wasallama. Kati bagamba ekikiregeza kiri ku nabbi tekiri ku balala naye nga nedda
daliri khususi yogama chiri kunabi bwaba twali bujulisi kisigala chikirizwe eri abantu bonanga bagoberera okiti wanabbi wawe Muhammadin sallallahu alayhi wa sallama abane bagamba yukura tekina buzibu tekiri haramu nenga kitamwa kitamwa omuli ba sahaba nga Abdullah ibn Umar naba nini kubanga baga chinzo kusula mukiri ekiri haramu tulokuwa chinzo kusula eri haramu necho katuchifule ki katuchifule makruhu ntichitamwa ne bali abachifula haramu bako sakube ne baganti ngeri chinzo kusula mu haramu katuchifule haramu Ninga baba nabi ya chikola sallallahu alaihi wasallam ati yali atusingo kutia Allah. Yali atusingo kutia wechitiwa Allah tabaraka wa ta'ala twiza chifula haram obakugandi chitamo kujonga chulina obujulisi. Munyima abaya ulatwage wakati wo musajjo omukulu. Zinazo ahadith si ntufu. Ahadithi zaji nga nabi akiriza musajjo omukulu twazi konyeke gulo ne omvubuka naga ati a gwenedda ahadith ezo sinyevu kikisingo kuba kitufu eri amanyi ba hadith ahadith abanene ekigambo ekyokunanga kikisingo kuba kitufu kyekyo kuba nti kikirizibwa nga tekirina kutamwa konna era kye kigambo kya Aisha bakyala mukyala wa nabi Ummu Salama Abu Huraira Saad ibn Abi Waqas n'abamanyi wa batabi bangi ekyo kisingo kuba kitufu insha Allah Rukumanga basahaba banabanene nabasingo kutegera embera za nabbi nga bakyalabe bo bagate china buzibu nabbi yakikosanga sallallahu alayhi wasallam era bali besikangamu nga bali nga bagalo kiti okukikola nga ba Aisha ne Ummu Salama babulira bakala ate china buzibu nabbi yakikolanga bali nabalaga nti kikolanga olusi tuli naye ku hadithi ya Aisha we yasekera nakyogera ali yukabbil anyogera naseka kila manyibaga yaseka olwokubanga kyali wakati we ne nabbi Aisha Kwele anyo gira. Abane waga la yeseka uloku manchine chuturusi kwa sesoni ukucho gira. Dalo mchana anga yogira na batunga. Uchizo mu kwa samu yesoni. Chiava yeseka radhi Allahu tabara kwa ta'ala anha. Nye ngate chikola chi. Techina busibu. Katia wani mchibayo gire chadako. Nendo uzanja chile tanyira ngatuse kuhadithi ya Abu Huraira. Ayinzo kunywegera musonga zino jituba tujjawo yeyo kweroterera senga yeroterera emisana kisimo jide china buzi kitofu obategere kabulunji senga yeroterera ekisibo jide china buzi kitofu no mulala senga avamu amazigano agazala almaneyu gabera maun abiyaz thaqil Gabira mazimeru nga makwafu. Singaga muvamu lusi nga bulwadde. Yawala watu nga bali ne ndwadde ngeso nga gavamu likasera. Gavude mbikhtiyari hii nti oba inaifane nga watu nido watu nide mchala wa hakadala. Nega muvamu. Misana. Natika vude mbikhtiyari olusi nga chiruwadde. Ntwe sabani chode nga maza ugate loku muvamu. Awe tugama nti ukulamula kwa kufuna uzu buliswala. Mwamugwa ni mwumuchalo wechikulu kuto istihaba. Mwumusayogu. Mwumuchalo kulemegwa nabi istuhidha. Saba asinin. Miaka musamu. Mwumusayogu mvamu. So walo gendo kuweja anja. Bisa then walo neche anu msulo. Na kwa kusoku kufamu mtu. Nga tegule. Wahaka dhevi. Pigezo wa Allah chumuwa domu toyo. Buli sala. Singo kuwechitufu nti buli sala. Genda kufuna uzo. Tadda mkutunu lachi mvamu. Asare. Kwa tegele kabunuchi, ahizo kumono jifu, niyage ulaba atuwa chaluwe bimuvamu. Kwa tishina mzivu ni swala ye. Kwa ngeyate chijia kule kilao. Mchigesu Allah wa chumono. Kati no wama zigano. Sengane yega muvamu. Na yenga si kwa yembele Allah mge seza chiru. Wande okusiva kutekuina mzivu na ye kuchi. Kutofu. Kati yabali kile bigambo. Yetujo gazi ya bithi. Lana dalanga tuse kuhadithi ya Abu Huraira. Ya avamu amazigano almaniyu wetugenti maun abiyaf thaqilu senga gamuvamu ngatunide bifana nyebyo busewu senga gamuvamu ngabadene mukyala we
baza nyamu ne mukyala we imanga sikwegatta patola nabi amukiriza nokunywegera obategere kabulunji abalala nga nayo kiri haram al istimna ibe nanyagala tubigaziye bulunji nga tuze ku hadithi eyo mbikona ko bukoni nenga tujja kuyogaziye bibi subhana ta nga tuze ku hadithi ya buraya al istimna masturbation masturbation wa masturbation ekyo bwakikola kiri haram kye kitufu hadha huwa rajih kisinga okuba ekitufu ekyo kiri haram musajja okuzanyerebwe n'avaamu amazzi ago senga tegavaamu tasibulukuse neera kiri haramu ekyakola senga muvaamu awo wali ekigambo asibulukuse oba tasibulukuse naddala mu gundi yaffe mu fatuwa zaffe wano ziriko ekigambo kyene olwokuba nti efatuwa sheikh Albani rahimahullah yagamba kyo tekimusibulula ne bwavaamu amazzi agazaala ngaakoze masturbation sheikh Albani ate wano fatuwa sheikh Albani mugimanyi abantu abasinga gye bakola ki bagitwala nnyo tebatunulira byabala singa sheikh Albani ayogera abasinga wano obungi tebatera kikola ki era kyaleeta ennyo obuzibu kusikongwa nnyo kunaku olwo olwomukaaga kyekirala itikaafu olwokuba nti waliwo fatuwa yani za sheikh al Albani rahimahullah muhaddith muna hadithi omunene tumanye obulungi naye ebyo bigenda kujja biizini subhanahu wataala n'ekigambo ekisinga okubaako obujulizi n'owamanyi abangi kyekiriwa ku bintu ng'ebisinga oli avaamu amazzi gano agazaala almaniyu maqil amazzi agabeera amaki ameeru nga makwafu eri omusajja omukyala gabeera asfar raqiq gabeera ga kyenvu ng'oluusi tegisima kwafu gabeera light okujjako eri abakyala abamu abatono gayinza okubeera nga galinga ag'omusajja naddala omukyala bw'abanga shahawayo obwagazi obuli waggulu gasobola okubeera nga ag'omusajja gennyini bw'avaamu bw'aba anywegedde n'avaamu amazzi gano ge bayita almadhiyu olw amazzi agasooka oluusi agajja oluusi olyayinza n'obutagawulira agenda okukebera ku lugoye nga kwegali nga tye tiyagawulire naggawulira agolusi gavaamu gali almaniyu bwe gavaamu ekizibu omuntu aba alina okuba nga agawulidde kuba nenvaamu gye gavaamu oli aba agawulidde naye gano oluusi omuntu ayinza n'obutakirealizinga nti gamuvuddemu agenda okukekana olugoye agalabako bagenda okuwulira awulira wetness ge bayita almaziyu awo gabeera abyaf raqiq gabeera meeru nga raqiq gabeera light tukivunula tutya gabeera mawewufu si makwafu kati ogoluusi gavaamu mu mbeera ez'enjawulo era gavaamu nnyo ali bunu abi talibu yajja n'abuuza nabi sala allahu alayhi wasallam rajulun mazaan fastahyaitu an as'ala rasulallah nali nvaamu nnyo amazzi ago almadhiyu naye nti okubuuza nabbi kubanga jjukira nabbi yali yamuwa muwala waani fatima limakanati ibnati minni olwamuwalayo gwe yali yapa nga ati ogenda okuyubuuza sizaala ali bunu abi talibu kubanga embozi ngaezo oluusi okuzoogera ne sizaala tezisira kuba nnyangu n'atuma Miqdad ibn al-Aswad agenda amubuulize ensonga eyo kati ekivaamu nyera amanyamu bali ovuna hadithi ebagamba daliru ala rujula kyekimu omuntu awa ava amazzi ago si bulwadde tekirina buzibu si bulwadde wawula kyekimu kubiraga nti musajja rujula ddala musajja wabanga avaamu amazzi ago tegalina buzibu kati amazzi ago wegaa gavuddemu omusiibi ekituufu arrajih ekisinga okuba ekituufu ketwagaa nti agamazzi tegaliko gwokunaaba wabula anaaza obwereere naye gaba gagenze wabanga tayataluggyemu ku maaso awo obukyafu butono najaasa mukhaffafa kubeera nti omaaso awo bumaasa gaba gagenze n'okufuna wuzu byebalina okukola kati wega gavudde mumuntu mukubeera nga oluusi ayinza okuba tuyidde omukyala ayinza okuwa hakada mu mbeera ne gamuvaamu ago agasooka getugambye almadhiyu egedde nabbi ekikkiriza ago amazzi agasooka ne gamukola ki ne gavaamu egayinza okuvaamu mu mbeera nga tetegedde ekituufu nti ago ekigambo ekisinga tegasiibulula ekigambo ekisinga okuba ekituufu nti amazzi ago tegasiibulula tegalina buzibu bwonna bwonna kujjako byalina okukola byatutegere tasaala alina okubeera nti asooka okwerongoosa nga kitegedde ku mazzi agakola ki agafaananako bwe gatyo naye nga go tegamusiibula tekuliko nnyo bigambo binene wabula kiriko kyekyamazzi gali almaniyu singa gaba ge gamuvuddemu ago getugambye getwagala osindika ku hadithi eri eya Abu Hurayra bwe gaba ge gamuvuddemu agenda kukola tokisibeka kufudde oba
Tegereka bulungi ye tubuzali no mutango naye ngabaddaye mukyala we mukusanyiza mukote wakana navamu amazige nyine almaniyo naye ali no mutango oba nabe nabyetaga okugazia watuyimiride ku hadithi ya Abu Huraira iyo musajjo ne yagirira nabi sallallahu alaihi wasallama ngakoze kintu kino umwezi gwa Ramadhan biidhinihi subhanahu wa ta'ala shuruwa mwa bakiriza insha Allah barakallahu fikum wajazakumullahu khairan wafagakumullahu tabaraka wa ta'ala lima yuhibbuhu wa yarda wassalamu alaikum wa barakatuh.